bebaga biringa bonna balwadde abalala bafudde mpulidde lona agamba nti waliwo n'abafudde bebaawo ekyo kituufu ba tukonima tuyinza kuddawo nesaiva busayuzi noludda mukayumba kange n'olannama boga nti bakuwa kyali era bwoba totegera nti bakuwa kyabulimba wali omwino walibadde okuba kyovali mu katale k'owino pulezidenti Museveni talinamu kalulu kubanga tebabitegeera nange kenyine mukulembeze wabe bigenda maaso sibimanyi kubanga sina mpungu ava mu kesi kujja kugamba nti bazimba kino bazimbira abantu be bati bagenda kuzimbira bana bamakanika bano bamere sirina kyemanyi degree ntambula butambuzi nange naye wewaawo newaayo nengumya bazimba katale nina obulumi maama twali tusaba sibekuba kwe kusiima tuyita mu ofiisi enyawo fe abawulirirwa abakkirizibwamu abawulirwa abantu bowansi abo mutuyite nga mutubuulire mukigenda mu maaso. Eno ye Magala TV okumanya we kutandikira. Olwaleero abakulembeze b'abasuubuzi mu butale obw'enjawulo okwetooloola Kampala nga bakulembeddwamu ssentebe w'ekibiina ekigatta abasuubuzi mu ggwanga ki Federation of Uganda Traders Association John Kabanda basinkanye minisita wa Kampala Hajati Misa Kabanda okumutotola ebimu ku bizibu bye bayitamu. Gavumenti etukaka senti yatuwa nga none yalina nyini erina kyemusuubiza nti ngenda kukutizaayo kale n'ekirala kyesigenda kwerabira minisita ffe mu Owino twali tusondanga sente z'okuzimba akatale nga waliwo akatalo 2,000 zosobolanga z'oteekamu nga zigenda mu sirowa kati kitegeeza nze sirowa bwe yagenda saddizibwa kitegeeza wentudde banneerooza wabawange kubanga sirowa egamba yakula ettaka ly'abasuubuzi ate twali tusonda sente nze zesisobola kugenda ku akawunti kujjako kuba ali ku akawunti ya sirowa. Mu lusinkana luno abasuubuzi mu butale obw'enjawulo batotodde ebimu ku bizibu bye bayitamu mu butale gye bakolera. Njagala kwogera ku Wandegeya singa obutale obulala bwonna. Wandegeya katale ka gavumenti. Ebizibu byaffe biyinza obutafaanana nnyo na by'Owino, biyinza obutafaanana nnyo na bya Nakasero na bya Usaafi. Ebizibu ebyaffe akatale kaaliwo era gavumenti yakola buli kimu kyonna kyonna ekyakolebwa akatale ako era bye baabigereka. Naye kyannaku nnyo Honorable Minister, ebbanga ly'omaze mu ntebe yo wa minisita wano e Kampala tewali nnaku gy'otategedde eri mu Wandegeya. Abantu abamu olwaleero bali mu kulinyigirizibwa bagiddwako ebyabwe bateereddwako emisango egy'ekisirusiru emijweteke just because abantu balina bye beeyagaliza. Omuntu bw'amanya nti ono awagira Minsa Kabanda nti ono yali awagira omukulembeze yavaawo gwe sigenda kwogera awo nga babaawula. Minisita wewaawo emizira gyawulirwa ng'abantu bajjaganye nti akatale kaweereddwa omuntu owansi ate ebiwo ebitandisa okuwulikika ewa Kiseka nti anti ekyo ekizimbibwa si katale ate ekintu kyakyukira muli bagamba mbu basi paaka yezimbibwa. Tugezezzaako bamuwulira nti naffe abakulembeze bammwe ekyo tukiwuliranko era tetulowooza nti Mr. President ne bagamba okufaana obutanyava maama kubanga tebabitegeera nange kenyine mukulembeze wabe bigenda maaso sibimanyi kubanga sina mpungu ava mu kesi kujja kugamba nti bazimba kino bazimbira abantu be bati bagenda kuzimbira bana bamakanika bano bamere sirina kyemanyi degree ntambula butambuzi nange naye wewaawo newaayo nengumya bazimba katale nina obulumi maama twali tusaba sibekuba kwe kusiima tuyita mu ofiisi enyawo fe abawulirirwa abakkirizibwamu abawulirwa abantu bowansi abo mutuyite nga mutubuulire mukigenda mu maaso tujjagenda naffe tubeeko kye tubagamba nga kivudde mu wewaawo tubali tusobola obateezaawo nga tetwogera kwandamu mateeni waggulu ddala bakaba bakatale abantu bamaze emyaka bali ku kkubo trade order mu Kampala mukimanya basite class bakosa bassa mu nkola trade order bamanyi okujja ne bayiribya abantu awo ku kkubo ewa Kiseka kyokka ate munda muli mu kibaati tewali kikolebwa essaawa zino emyezi gyetolodde wansendebwa ne bakolebwa biki nekati tewali yadde n'abakyalina ababanga tebakyalabika. Abasuubuzi ba Kiseka essaawa leero bateesa nti ddala ekintu ekyo bwe kiba nga kyabwe
kulwa bulungi bwawe essaawa tewali kikolebwawo ate nga bakitula balaba basobola okwenyiga wali emigo gino egibakubwa amenvu gala agabatwalibwa agaba KCCA bizinesi zaabwe zebabawambako kyabuli gwe bayiwa lwaki tebakkiriza ne bagira abazeeko ali munda oba gavumenti erinawo ssente kumaliriza beerizifuna balivaayo ne bakola ki eziyinza okugaziya batugaziya akatale abasuubuzi twebaza nti kyamaani wafuta yekka n'ekibiina bebategeera ku buzibu bw'abasuubuzi ababeera wansi mu butale bw'omubuuza yeewuunya bakyalidde oba okulambula nga buli mukazi atudde mu ntebe ye ngeeyo naye ayinawo ka bizinesi naye nga baali basuubula ebintu by'obukadde naye tulina babiteeka olwokuba twava awantu we baali balina okubikolera obulumi buvudde mu kapito waabwe okuggwawo n'obulamu bwabwe talina walanira talina wayimukira naye walina okulonyeza ekyo abakulembeze twakagiramu na tiyagasi taggwa kasuuli mu senta buli lunaku era bannabyabufuzi bwe batadde enkambi enesinziirangaawo okulaga pulezidenti Museveni nti ffe gyetuli for right and tolerant obuzibu buki kyabaana baagala okukola n'abantu baagala okukola ebyo netubijjawo netusigaza ekintu kimu musuubuzi kujja mu katale okukola naye tetuganyuddwa ng'abasuubuzi nga tetuyambiddwa kugaziizibwa wakitiibwa minisita okujjako omukulu Katongole owafuta kabanda owafuta tewaliiwo omukulembeze yali avudde mu gavumenti kujja kulaba bulungi bwetuyina okujjako okutuwa bamarket master abatalina ripooti kyemmanyi gye baleeta nakuleeta kyabantu betukule abamu ku basuubuzi abawangalye mu katale ka Owino Market bakukkulumidde omukulembeze w'eggwanga olw'okugabira abantu ebyabwe kye bagamba nti kikyamu. Tusasule ebyaffe omuntu alina ebidaala gye 10 era tusasule mu 10 gyali ffe tetulina maani aye tetulina buyinza aye tetulina muntu tetuyinza kugamba nti twagala bwagazi byaffe babituddize nga kikyandibadde ekituufu kubanga bye babituddiza biba byabuwangaazi naye nga sente nga bwe muzimanyi nti bwe bazikuwa olwaleero ekyatubagazi naye sinsomo twagala ebintu bibiri kujja pulezidenti ayawuleko kyakwaki naye sikutugobine kutujjako ebintu byaffe netudda mu kubonabona tuzze buzi twogere ebigambo byaffe ow'ekitiibwa obitwale era ffe tukuwagira nvulya weesimbawo tujakwaki naye tuna tunakuwagira tuliruddawa kubanga luli wali omwino walibadde okuba kyotwali mu katale k'owino pulezidenti Museveni talinamu kalulu nakato kubanga niwaleeta kati ngaokigezaako okugeza genda oleete bokisi wanebe mwawa mu mayumba gaffe mwawa banuuku kubanga bitwali tubagaana balina nyini bintu bebaali baleese ekintu ekyo baali gasangwawo nga baagala nnyo pulezidenti nga nze era olaba Minisita mu kwogerako eri abasuubuzi ategeezezza nga bagenda okukola ekisoboka balabe nga bagonjoola ebimu ku bizibu byabwe. Siba influencer mu butale benayise nga njagala njogereko nabo. One thing nga minisita w'e Kampala nga njagala kumanya biki ebifa mu butale kuba ebifaayo bunaku ndooliito tuziraba. So nga njagala kumanya ki ekiriyo mu butale era nga nayagadde mpa omukisa buli katale kabiri nga kakola ki nga koogera ebizibu byako. Ebizibu ebisinga bifaanagana ekisinga etteeka ppya etwakyusa eryetwala obutale eryokuba nti buli musuubuzi ali mu katale ateeka okuba nga alina akadaala kamu era nga talina kapangisa ate mulala kyabanyiga abamu naddala abantu mubawulidde nga boogera nalina emidaala 10 bagitwala nalina obuduuka 20 babutwala ekyo twakisaazaamu nti buli muntu yenna ali mu katale ateekeddwa okuba nga alina akaduuka kamu era omukulembeze bayayogera yagamba nti akatale eringa nursery school timuntu amala okugraduatinga nga agenda mu primary nga ate nursery akikola ki ng'akireka nga bala bajja mu nursery ti omuntu alina ka capital katona gye mu katale miliyoni 1, miliyoni 2, 10, asobola okugula ennyanya n'alenga bw'obanga gwe otuusa ate kugula mmotoka ya nnyanya nnamba kati ate gwe oba otuusa egenda eri mu basuubuzi n'okola ki n'okola ebirala so abantu bamwe etteekero baalitaputa bubi naye ng'ekiriwo tugenda kitereeza aye ne wabeerawo amasanyalaze n'amazzi bifeaturinze nnyo buli wamu obutale bwonna babajjako amasanyalaze ssente nnyingi nnyo bazijjawo jjumira mutwala atano alina fridge buli wiiki ezo miliyoni 2 buli mwezi ssente ezo ziba nnyingi nnyo ku musuubuzi ali mu katale ng'akasente bali ku ddembe oba ennakasero baagala ba market masters babiri nga bakolagana nabo bulungi nnyo.
ono era agamba nti kikyamu eri abo abeeyita abakulembeze b'abasuubuzi mu butale nga babasolozaako ensimbi kyagamba nti omukulembeze w'eggwanga yakiyimiriza. Bano bafalida abatambula mbu be bakulembeze b'obutale minisita batuuza miitingi mu ggwanda babuzaabuza abasuubuzi mbw ate nze ndi mwogezi w'akatale mbw ate nze ndi nkulembera abasuubuzi vaayo minisita vaayo otukakasa otugambe nti pulezidenti tannalonda bakulembeze mu butale obutale bukyali mu mikono gya gavumenti. Abakyala bafuuse ekizibu buli wamu. Simamaani Simolo n'ayogera ati neyeereeka nnyo ffe tugwagala kuwulira ddoboozi nga gw'olikulumizza nga livudde mu kamwa ka pulezidenti nga ligamba nti mu butale temuliimu bakulembeze yateekamu baketi masi. Bano bafalida bagenda babuzaabuza abantu tubakooye ffe tumanyi kintu kimu futa yajja yegassa n'abasuubuzi tuli mwambuleera etya tumanyi mwami Kabanda yeyaka wansi mbasuubuzi n'atulaga ekkubo sebe wano tuliwo ku lwose. Obukulembeze baga nti baagala obukulembeze mu butale tetwagala bukulembeze bwa kuŋŋaanya ssente oba kulabirira. Market master asigalayo ng'akola buli kimu gwe ng'oli mukulembeze w'abano abantu ono yandyazaamanyizza yanzibye yakoze bw'ati naye nga tokwata ku ssente ya gavumenti yonna kulaba nti gw'ogimanaginga. Era abasinga obujja baagala obukulembeze kubanga baagala okukuŋŋaanya ssente baagala okulaba nga bakola ate KCCA byalikoze ki n'obuvunaanyizibwa bw'okulabirira obutale bwonna baddayo mu KCCA tewali muntu akkirizibwa kukuŋŋaanya ssente on behalf of government ssente zirina kukuŋŋaanyizibwa ki KCCA. Ye ssentebe wa Federation of Uganda Traders Association atwala abasuubuzi mu ggwanga lyonna ategeeza nga bagenda okulwanira omusuubuzi wa wansi okwetolola eggwanga ng'ebimu ku bigendererwa byabwe. Ng'abasuubuzi ng'abakulembeze of course mwalaba twakola olukiiko wano gaggadde lwalimu abantu bangi tetwakoma okwo tuyise ne tugamba katuyite ba leaders ate tugende tusisinkane minisita kuba ikamala byonna w'ekibuga Kampala ne issues zaakyo. So mu mbeera efaanana bwetyo tumusisinkanye era nakkiriza okutuyamba neyeeyama okuyimirirawo ku lw'abasuubuzi n'agamba okufa n'obutanyagwa agenda kubeererawo omuntu oyo wa wansi ku challenges affecting all the business fraternity in the market. So ife tusanyuka olwekyo kuba tubadde ne challenges nyingi abantu mbawula tebalina toilet tebalina mazzi bali wano nakasero babbakusako yaabwe ne ssente tebazitwaliramu akawumbi kamu pulasi abali mu owino nabo bali mu kukaaba emidaala bagitunda basuuza ne bayafuluma dda akatale ate be bamu abatunda ate emidaala bayinfluencinga abantu abe n'ebirala bingi. Tukakasa bulungi nti minisita agenda kutuyamba era tulina essuubi ddene nti minisita agenda kuyamba abantu abo. So n'abasuubuzi mwena mbakubira omulanga nti mbeere bagumu ku nsonga eyo tubakakasa bulungi nti buli kimu tugenda kikolako we as futa kubanga tulina mandate okukola ku nsonga ezikosa ba business men ladies bannaffe mu fraternity eno ey'ebyobusuubuzi mu ggwanga Uganda. Steven Sekamate, Magala TV, Agatalinda.